Easter Monday busabala nga 3 lira nga nyaguru nga 5 aluwa teri chigenda gana shows afegenda maso banayoga afenyi nafe tusobola okwekuuma era mbasaba mwena mwenya mujye busabala pozi nga mwina ekibuzo kira kimubuuza. Ze ndi wano okwekubira omulanga nga nsaba gavumenti ebivvulu byaffe. Ndi muyimbi gwe mulimu gw'enkola gwe mulimu okusobola okumbezaawo nze ne famire yange n'abantu bange naye kuba ebaggalawo ebivvulu byaffe nze sikyakola wadde n'ekikumi wadde tewakyaliwo mulimu naye ngate gavumenti yavaayo n'egamba mbu yalwanirira ddembe lyaffe. So nsaba gavumenti etulageko ddaladala oba baliwo nti nno baavaayo kulwanira ddembe lyaffe fe abamu ku abo abantu ba Uganda batuleke tubeere nga tuli free okusobola okwe expressinga. Music gwe mulimu gwaffe. Twasoma ebintu ebirala, nze nasoma accounting neegyo emirimu gyabula ne neesanga nga nsobola okuyimba. Katonda yampa ekitone neesalawo nkozesa ekitone ekyo, naye kaakati gavumenti etulemeseza okuyimba tetulina kirala kyakkola. Sebo aba gavumenti, polisi, mutuyambe. Abayimbi abalala mwena mwena namwe kibakwatako, kiyinza okuba nga kiri eno ewaffe naye namwe kiyinza obatuukako. So temusirika, muveeyo namwe mukuba omulanga. Kasaba nyigiriza omuyimbi omu, mwabiraba baaleeta amateeka nga baagala kunyigiriza muyimbi omu naye kijja kuggwa nga fena fena batunyigiriza. Kasatu nasirika bwe kityo kijogenda. Gavumenti mutute tusobole okuyimba, tewali musango gwe tumenya gwe tukola nga tuyimba gwe gw'omulimu gwe tumanyi. So gwe mulanga gwange eri gavumenti. Webanenye mpozi okuwongereza ku bigambo bya muganda wange Nubian. Ffe tetulina musango gwe twali tukoze gavumenti eno. Tetuli bamenyi b'amateeka, twekolera mirimu gyaffe, twasoma ebintu ebirala ne bigaana. Nga Nubian bwagaba annyonnyodde, twasinkana naye Makerere nga musajja accountant, naye emirimu gye twasoma gyamala gaana ne twekulonderawo emirimu emirala ne gituyamba n'okuyamba bannaffe. So tewali nsonga lwaki gavumenti etulemesa okukola emirimu gyaffe. Ate nammwe bayimbi bannaffe bannange tubakubira omulanga ti bino jjo si bya bufuzi, lino ddembe lyaffe. Ekiri ku omu kijja n'ew'omulala. Buli w'osirika ng'ennyumba ya munno ejja, omuliro gumala gukwata ku iyo. Bano abantu balwanyisa ddembe lyaffe ng'abayimbi. Abayimbi mulina amaanyi mangi nnyo okulwanira eddembe lyammwe n'okulwanirira eddembe ly'abannammwe abalala. So temusirika bannange, temubeera ba hypocrite. Right is right no matter who is doing it, and wrong is wrong no matter who is doing it. So temwekiriranya mumanye nti eno attack ku industry yaffe, tuli mu kunyigirizibwa ngaffe naye bwe kiva kuffe kidderi mmwe. So temusirika, mubeere ba mazima, mubeere besimbu, muyimirire ku kinyiga bannammwe kuba nammwe kikijja gye muli. Mwebale nnyo, mwebale yedda. Naye ffe tumaliza tubagamba tetujja kupondooka. Museveni ne bakyalibe tetugenda gonda kugendera ku byayagala. No, eno ensi yaffe tetuli bakozi be, tetuli bakozi bo ssebo. No, eno ensi yaffe era confidently tusaninga ku mateeka, amateeka gatuprotectinga, gatuwa eddembe okola omulimu gwaffe era tujagenda maaso nga tukukola. Poliisi, IGP Ochola ne Sabiti Muzeyi ne bakyaliba mmwe bonna bonna mulekerawo okumenya amateeka kubeena ensi si yammwe. Ekyabadde Egypt mwakirabye, mulekerawo okumenya amateeka, mulekerawo okulivinga with impunity kubanga buli kye mukola mujja kutuuka ekiseera nga mukyejjusa. Mwebale nnyo, mwebale eddala. Kiba kya buli azaamaanya nnyo obuteba za sponsa batuyambyeko okuteeka mu kivuno kino ssente era omuntu okuteeka ssaawa zino nga gavumenti enyigiriza abantu, omuntu n'avaayo n'agaba kanteekemu ssente. Tebaza omukyala bamuyita Boss Lady Juliet zaawedde, ye agaa tayagala kumanya bya gavumenti, oba emusiba, oba eggala bizinensi ze, oba emuwalana, yayagala nkyukakyuka ate aliwedde okusaponsalinga Bobi Wine wonna w'alibeera. Ssaawa zino kampani zonna zitya okusiponsalinga kubanga zirowooza gavumenti zigenda kuziggala, zirowooza zigenda kubanga ziriwo ku lesiti. Naye twebaza omuntu yena yena avaayo, kino tekiri ku Bobi Wine, bosponsalinga Bobi Wine. Omusponsa waine eddembe ly'okubeera sponsored kuba muyimbi ng'abalala, talina tteeka lyamenye era ntwala obubaka buno eri Pulezidenti Museveni gwe nga boosigala mu kulunda ente ezo ne Bobi Wine muleke ayimbe.
Boba tayagala imbe vamo kulunde ente na yaji ya kufamo kulimba. Elangu vizaba na Uganda, mwenamu nyamu jemu ingatine presidentu wa mwadako zebajo na suwagira juhintu. Chitagenda kujita kujita bosiko mwe ulira moti mati ya agenda. Bana Uganda mwenamu tuwegateko, mjeti sokoro kuraba anga, tuluwa nila presidenti ya deko, tuwabenga charenge vao. Okay. Tufatuka bai inawo mwili, tafutupara mwa. Mwa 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 Honorable, the chambers are charring a mazeno of a chamber of wind in a walkway, charring a concert. It was anti Muyoku Yimba with the whole Yimbe Dala. This is the form of the one in the command, social media, or Yimbo, physical policy. Tulabanti chino abawagizi kubalooza kochi mwisongi nechila polisi ngelijeta nabadamu uwa chechi balooze santi banga lukwende yo mungatiba nabadamu wabadamu incha chino chiba chibalisewa uwebale nyo usimanyi chichiche mwilalikili demu tabamu uwebale nyo ichito kera dala luachi tulanga charinga Bobi Wine wagenda kweza miaka kumina munana nga imba na iwa charanga Bobi Wine Enja ulo wakati wobu wagizi no butali wagizi tuchirekera abantu feche tubaletedde chetwagala fe government naba uli mbuyinza batuleke tukole milimo jaffe fe bantu baffe bagala kyalenga batuleke tubayimbire kyalenga ate si kyalenga yokatuina no wimbo bulala kati ekyo kusanyusa abantu kiri wakati waffe naba wagizi baffe fe batu womukisa tusinka naba wagizi baffe bo basaleo babanyumidwa obate banyumidwa ekirala Tuogera kunsonge eno kubanga bwe bichi bwe bibadde police badenga yebuzabuza ne fulange tarisibinze mabaluwa kafe ne bajjo ruvanyuma ne bagamba tetwaba wandikira katulegeze ensinti twaba wandikira so that ensemanya tibulike banakola abajja kuba bakikoze mutima mubi ekyo kubiri twetaga okubira shua tuteketeke bubye tutekateka nga byona biri mu plan police bakozi babantu babulijjo police kijikatakatako okutuddamu nga tujiwandikide so bwe tetuddamu nga tujiwandikide mu banga mateka jegajiragira okutuddamu ebemenye mateka yensonga lwaki tuli wano briefly in English unfortunately you didn't ask the question in English but you seemed to be concerned why it is charenga all the time charenga itself is a runyankole word loosely translated as it is too much so if you know you know secondly you seem to be concerned about to wonder why we are concerned about the police's silence we are concerned because the police has always pretended not to have received our letters only to come and antagonize our programs at the last minute We are calling it out now and we are informing the country and the world at large so that it is clear that the police is in contravention with what it's supposed to be doing. The police is mandated to respond to us in a given period of time by law. It has not done that and that's why we are bringing that to notice. Daily Monitor. Derek Wandera, Daily Monitor. Honorable, we can even look at the last event, well, the main events, but I can diminish the 26th Boxing Day event where it happened, so happened that on the D-Day, police comes and blocks the show. And just because it did not respond, as you said, you had written to them and they did not respond. This time round, they will do the same, seemingly, or just thinking. They will do the same and come and on Monday morning they will put tear gas, they will put the blockers and all that. What will you do? For now, we are doing what is right, what is constitutionally and legally right. And we are calling out the police to do what is legally and constitutionally right. When the police does what's not right, it will be wrong, and it will be another addition on the impunistic record that the police has. So, we are not planning to do anything illegal, and we call upon the police not to engage in any illegal activity whatsoever. So, it is such a shame for us to be here and anticipate the noble Uganda police to break the law. It is a shame. It must not be like that. It should stop because that's not the Uganda we want.
Netugenda mu koti njagalo bategeza nti omusango ogote kunaba kuulirwa papo lwa lero omwako gwaita omwako gwede bayimiriza ebivulu bya fenga tebawadde ensonga yonna yonna netugenda mu kachiko ka Uganda Human Rights Commission netulopayo ensonga yaffe naye njagalo bategeza nti naba kulembera kachiko ako bachugamba tebalina buyinza kubanga tuli mu military dictatorship. Mumbera yemu ndi mutuze ndi mukise mu parliament netulete ensonga eyo era ne parliament nesalawo nti polisi okuyimiriza ebivulu byaffe mu ngeri emenya amateeka kyali kikyamu kyali kimenya amateeka ne attorney general ne bamunavaayo ne bamukomerera emisumali ku nsonga eyo ne minisita w'ensonga ez'omunda neyeeyama ntino polisi tegenda kuddamu kumenya amateeka tewaayita wiiki namba polisi nedamu nekola kyekimu. Olunaku lwa leero tukomyewo kuba bazeemu okola ekintu kyekimu oba bafaanana nga bateekateeka okola ekintu kyekimu tetugenda koowa ekisinga kya byonna tumanyi bulungi nnyo nti poliisi tugiwadde omukisa okwerabisa tugiwadde omukisa okwexposinga obumenyi bw'amateeka poliisi we yafuuka tugendagenda maaso nga tukola bino byonna byonna kyenjagala mumanye mwe muli bannamawulire nkakasa muli informed mutunula we muli ne mutunula n'ebitundu ebibeetoolodde ne mulaba ekituuka ku bantu abalowooza nti basobola okuteeka gambuutisi zaabwe ku nsingo z'abantu ne basigazaako njagala okusindika obubaka eri abo abalowooza nti no bali mu buyinza era bagenda kubeera mu buyinza oluberera nerimwe bannansi nti oluvannyuma lwa bino byonna byonna oluvannyuma lw'okulaba nti gavumenti eno ezalaye obuyinza bw'abantu ezalaye eddembe lyaffe ery'abantu ekibaawo ekinaabaawo kyonna kyonna bino bwe bigenda amaaso bwe biti mumanyi bulungi nnyo nti kiringa kizimba kimala nekyabika seetaaga bannyonnyola ki kiyinza kuddako ku kino kuba nammwe mukimanyi. Bane mukirize onalibotumbo. Kandi muzikirize bannange.